Bw'oloota nga bali mu kuyungula bw'oba ng'oli mukyala oba omwami n'oloota nga oli mu kuyungula omukyala, njagala obeereko obeere ng'omanya obuzibu obuva mu ekyo. Ogenda kumanya n'ebirooto ebirala by'obadde tomanyi. Soberako ku YouTube channel yange Manyabire Omusawo Mase, obeere ate ng'osubscribinga, obeere nga tosubira buli ka video kebakola ki kemba ntaddeyo. Naye nga hello everyone, it's me and I Musawo Mase wo ngenda kuba nkuyitayitiramu ku birooto ebimu obeere nga osobola obinnyonnyoka nga omanya ekikola ki kyebitegeeza, gw'abadde tamanyi ali eyo. Ate gw'amanyi gambako muno, bw'oloota nga kiri bwe kine bwe kiti kitegeeza kino oba kino, mubeere nga mweshalingira ebintu bino nammwe nga mukola ki nga mweyambayamba nga mulagirira ku bannammwe. Ngenda kuba ebirooto bino mbitemangamu mpolampola video ereke kubanga egaziwa, nga buli kaseera ngenda kuba njogerangayo. Ate mulekewo ebirooto byammwe mu comments, weetiba tulizeemu okuwa video y'ebirooto, inshallah muliba mukola ki mumanya, kubanga ebyange bigenda step by step, sigamu nobangenda bikola nja nedda. Wajja kuyita bakiseera eyo maaso tube nga tubiddangamu mpolampola nga wetukwasaganya n'ebirala nga bwe tuyiga. Naye tugende mu maaso tube nga tumanya ku birooto. Ekisookera ddala nga bwe mbagambye, bw'oloota nga oli n'omwami ng'ali mu kuzuguya, aba mutemanyi kigambo kuzuguya, abapya omwami ng'akola ki nga akwebaseeko, naye omwami oyo nga si ye mwami wo oluwaka. Bw'oloota nga omuntu yenna ali mu kuyungula nga si mwami wo, oba ani oba ani oba ani, ekyo muganda wange kiba si kirungi. Naye ate bw'oloota nga omwami wo ng'abadde akuyungula oba kyennyininnyini okola ki, otakiroto kiriwo okugambwa oba oyo yaki kukuba ng'akuyungulayungulamu ng'oba okimisinga, okiba fine. Naye ate ku mwami wo tekirina kubanga kiyitirira nnyo nnyo nnyo, n'ekyo kiba kikoze ki, kiba kigenze wala. Naye ku bantu abalala nedda n'oloota ng'olaba omuntu ali mu kuyungula nga muli mulaavu nga kugaba byonna byonna mukola ki mubyekola, muganda wange tandikirawo bunnambiro obeere nga ofuna ku ddagala erigoba ebizimu ebyo, osobola okukozesa kawunyira obeere nga omunaabangako n'omwenyokeza n'omuteeka wabbali w'epiro yo oba wansi w'epiro yo, n'obeera nga ebizimu ebyo tebikulumba, kubanga bibi muganda wange oba ebijinijini ebyo binakyeyitize bijja ekyo ne biba nga bikozesa nga golowooza bya ddala. Naye ogenda okusukka nga tewali ate awamutomera ddala ahamu ne bakuwera n'ekiro ng'oli mu kaaba ekiro nga bagakolako ki ng'okaaba nga gwe bakozesa. So bannange ebizimu ebyo abamu bibaleetera obulwadde obuvaamu mpolampola ne bujja nga bumerukawo, abalala ne bubulwa ssente woba nga byakatale nga tonna kubulwa ssente, abalala bikuleetera obwavu woba n'omwami wo ng'alina kasente ng'ebiriraniso okuba nga bikozesa ng'oli mukyala. Kati andika okukendeera ekintu ekyo kisomba ki, okisomba ssente kukyeta bwavu, kyetawo embeera embi ey'okuba nga yakubonaabona kokka. So making sure obeere nga weetaasa mangu, oba sinakindi buuzabuuzako ku bantu abakulu obeere nga weesalira amagezi olaba nga biganye, tokisirikira ekyo ekigungi ekyo ekikozesa kibi nnyo neera baking oba nga kikozesa, tandikirawo bunnambiro oba nga tekinaakuleeta mbeera yakubanga obonaabona, beera ng'okola ki nga weetegeka maaso eyo kijja kuba kikola ki kituukawo, bwegenda ng'olaba sayinzi z'okola ki z'ojja ofuna nga kiba kikoze ki kikulooseza. Ate abaami nammwe bw'oloota nga oli mukozesa mukyala nga si mukyala wo wabula mukyala yenna yenna yenna, bannange togamba muno ha demo ono ngera kola ki mutu alawo mukyalo ono ngenda mutu era mumaze namulose ne mukiroto nga tuli mu action, nedda ekiba kizimu ekiba kize oba ebijembe yembe oba ebijinijini, making sure ofune akabaani oberenga okenyokezanga okagate ne kawunyira omukalu oberenga okenyokezanga ne kawunyira ali fresh ng'omutekanga wali ebbali oba ne mutwetewo ng'omutekanga ekizimu kikigende kimalirako uddala emirembe, oteka wali kawunyira biti ebintu ebiwunyira mu nyumba, so onaabikola tekijja kuba nga kikola ki nga kidda. Ate abamu oyinza okigezako ne kigaana, oyina okwetambulira kubanga kiri ekintu kikola ki kimalako emirembe be kiruma gye bali nabo bakola ki bakimanyi, mujja kuba mukola ki mugambako bannammwe oba kikuba kiruma. Making sure olaba ng'embeera esajjuse nnyo, teekawo Kurani oba oli Musiraamu, teekawo Kurani obeere nga ogyedifendinga, webijja bitya nnyo Kurani oba Bayibo gw'asoma
Bible jiteke wali ebbali obiringo okulachi nga oikumanga tebijja kubanga bijja bijja kusangawo ekitabo ekitukuvu atenera obango ina rosary oba omuchi sapule ojiteka wali abasta muina obuladi obusoko kula kusulango okambadde wano okateka wali ebbali webijja yukolachi biba bitya bitya nyo emisalaba naye atoyinzo kolera byonna muganda wange ne chigana chindu cho ngabachi kusindikira ebintu bibayibunyo bakolachi babisindika nawe tambulako tolira chintu kulyango otumwa lwalembera nga nembiro kotadde owoduse wa pasta owoduse wani yuna wa sheka oba yotsona no quest okwekola chi okweta siza bajja kusabira edukwa oba pasta kusabira mu church oba sala cho ba novena ne bustina zona esala zijja kufayo woba tusobodde genda ko ku side b kujwagala yuna yugezayo songa zojja kuterera obone obelene mirembe ngebintu bitewe kyakozesa nga nawe oyoke ati nacha wolota ebiroto nga obulya okugumuka ebintu bikutuka bikugoba ojja kuba nawe okola chechemu byenjogedde ko wakulawo obirenga wetasa munange embera nga tena kola chi tena sajuka ate ekirala waliwo bana abagamba bo bayina empewo ngempewo ezo zikozesa ebintu ebyo ng'oyina kwebereramu notereza empewo zewamwe nobanga obeera mirembe kubanga empewo zitawanya nnyo abamu zibatambulirako naye nga temumanyi so make nga shuwa obuuze bajjajja ne bajjajjaabo obakubuulire amazima ekiri behind oleke kubanga obonaabona okutuuka ku sabooto abamu babibasindikira so mwetase mu ngeri yonna gye mbagambye obeere nga ovunuka ebizibu ate ekiddako bw'oloota ng'owulira sawundi y'emmotoka ezze oba eya piki oba abasirikale nga bali mu kukuba amasasi oba nga muli mu lutalo mulwana ago gaba mayembe bayinza okukuba amasasi nga ne bw'ogewoma bw'ogewoma kiba kitegeeza ekintu kyo kiba tekikutte kye baba bakusindikidde newe erikukwata oba n'ogwa wansi oba n'ofunako damage ng'omanya gw'omekashuba olaba embeera gy'owaddemu ne gy'ogenzeemu maaso ojja kulaba enkyuka y'ebizibu ng'akoze ki ng'etandise mpola mpola lakuba abamu temukyegenderezanga bw'osirika busiisira ogamba ah naloose bankuba amasasi naloose mpulya emmotoka ensemberera naloose emmotoka evuma piki obyo biba bizibu byennyini waliwo gwe kiyitirira nga bugwogwawo gwoti owulira ng'emmotoka ng'emmotoka ejja evuuma dakiika ntono nga bitandika okukutuga nga omanya jjembe supa liba likoze ki liba balikusindikidde so munange weebereremu oyinza okutangulaba omuliro gwaka mu nnyumba naye nga tomanyi waki gwaka eryo liba ki jjembe supa ojja kuba okola ki weetasanga bwe nkugambye kati katweyongere ku biroto ebirala tugende nga tuyitamu kapaalo tulabe gye binaggwera ate abalala bw'oba ng'oloose abantu abalasita oyinza okuta omuntu omulasita yenna gw'olayo mu kiroto oyinza okutangaze masawo mase lastafaria ojja kuba oloose jjajjaawo jjajja bamweyana ajja kuba akola ki ayina kyakugamba kya communicatinga naawe kyayagala okole oba omukolere oba oloose muyimbi omuyimbi yenna ku bano abalina amalaasi oba oloose jjajjaawo aba ayina kyayagala akukolere ate abeera wali ku bbali ng'akuziga ng'akulwanira entalo zo baba batabu nnyo mukimanyi bulungi abalasita tebagooka tebagenda tebakugga ngaze musawo mase ekyo mukimanyi bulungi nnyo ekirala oloota nga oli nnyanyonyi oba ng'ogenda munyonyi mu bbanga nga tuteera girinnya muganda wange oba nga togirinnyangako omanyi by'ogenda okuba ng'okola maaso awo bigenda kuba successful bibeere nga bikutambulira bulungi nnyo ojja kuba okola ki otandika okulaba by'okola nga bikola ki bidduka ku sipiidi ya yiriyiri ate bw'oloota nga ogudde wansi mu kiwonvu wansi eyo ng'okka wansi mu luwonko omanya buli ky'ogenda okukwatako muganda wange kikyagera kisebengerera mpola so olina okola ki okwetasanga bwe nkugambye ojja kuba ofuna eddagala erijjako ebisiraani obeere ng'olindabankoko eriri lingi ku youtube channel yange naliba wadda ate ofune n'ebyemikisa obeere nga weetaasa mangu mangu teweegayaliire bino ebintu olina okutambula paka last wotereera wotakikola neera osigalabo tewali agenda kuyamba nobody so bannange mubeere nga mukola ki nga mwetaasa mu ngeri yonna ekirala bw'oloota ng'olaba olina abazungu oba oloota jjajjaawo kiwanuka jjajja kiwanuka oyo abeera mbazungu aba gagala akulage njako
okwongera yo kolechi otuke mu bazungu obere wachadala nnyo buli mtu nayo akagakola chi okubako na bazungu okulagana na bazungu mu kimango zisonna so munange ebintu ebabikola chi birongoka abamu tolotanga ebintu ebityo no bangokola chi ngotya jeje chiwanduka abali nate chakola chi kyabanja omukolera akantu we katikati nnyo oberenga okola chi oyitawo ku speed ya ile ile nnyo atawamu inokola ebyobuwangwa nga byo byoyina okutereza mukatini nobanga ekintu kyo okimansula bumansuzi so munange mwegenderezenga nnyo ebintu byemukola ki byemulota ebirungi oba obiraba n'ebibi oba obiraba buuza abantu abakulu abakuliranye abakadde bamanyi ekirooto noba si jajjaawo bwezibe kujajja omufuule mukwano gwo jajja yina ayina okuba ki mukwano gwo ajja kuba akola ki akubuulira bw'oloota ng'olinnya amadaala eba success mukimanyi bulungi nnyo kiba kitegeeza ogenda kuba maasa awo byotambuza nga bitambula bulungi nnyo ng'olinnya amadaala waliwo ekiriko muninnyo abangi kyemumanyi w'oloota nga okutte mupupu olinnye mupupu obanga omuyiseko ku kkubo n'omulaba obanga omukuttemu awo ziba amajja genyini nyene oba ogenda gafuna otagafuna akeera wayitawo ennaku ntono nnyo n'oba nga amajjo gakoze ki ogagudde muzona z'oba ofunye ziba ssente ate w'oloota nga ogudde mu ttooyi nga pupu mungi nnyo oliba ogenda kuwangaala nnyo ate obeere mugagga muyitirivu edu kyeralikiriranga n'ogamba waloose bw'otyo ne w'oloota nga ogudde mu kintu kikalu ng'oguddeyo mu luwonko ng'omanya ebyo bikoze ki bibi nnyo ate ekirala neera abangi kyemumanyi nnyo okuloota ng'oli ku ssomero oli mu kirasi owandiika oli mu kuzannya mu compound gyemwabeerangamu oli n'abaana oyambadde aka uniform kali aka primary bitera okutuukawo nnyo ebirooto munnange omanya ogenda kuddako emabega ne w'obeera nga oli successful nnyo neera obaako ekintu akirisiti ekikulyako akakadde k'oba emitwalo ng'etaano ne zigenda neera oba okoze ki ozzeeko step instead of okufuna ate oziggyawo bujja oba n'ofuna ekizibu ekigwawo bw'oba oyita okola ki okudda emabega neera togamba nga naloose kyona kino nenkifuna oba n'ofunawo ekizibu kyonna kasoloota ng'okola ki ngwa oli ku ssomero ate awo mulimu abaloota neera nga muzze ku ssomero naye nga mpewo z'ewammwe zezikuzizaayo zaagala okole ki okole ebyobuwangwa naye abasinga ng'ozze odze ku ssomero kiba kitegeeza by'ogenda okukola ebimu tebigenda kutambula sitegera mu tebigenda kubanga bikoze ki bifiiridde ddala yesu oddamu ka sitepu katini oba nofuna obuzibu butono oba nibagamba ekizibu kyagudde oba kibona kino kyeo kibategeeza okuloota ngaoze ku ssomero obuzibu obutuukawo nawe obulaba lwaki odda mu biri ebikadde n'otaloota nga okoze ki ogenda mu maaso okitegedde bulungi basupadiye bwange ate bw'oloota skeletoni ekyo kyebikiro bannange wajja kubaawo omuntu akola ki akuvaako gw'oyagala ennyo oba mu bulabu bwo mu famire ojja kuba okola ki okiraba mu maaso awo nga kiba kituukawo ate bw'oloota babebi nga okutte amajanga mangi nnyo waliwo agakuwa awo kiba kitegeeza ogenda kuddamu ka siteepu emabega sente kagenda kuba kakola ki kabulaabulamu oba ojja kuba osaasanyaamu obwabaavu bwennyini bw'oba oyolekedde si nnyo nnyo osobola okyejjamu oba eddagala ez'okozesaako mulina okwebeereramu at least buli mwezi obeere nga weenaazanga ku kyogo ekyemikisa ate onaabe ne ku kyogo ekijjako ebisiraane nakiba wadda ku youtube channel yange manya bino musawo mase buli kyoyagala kyonna okisanga okwo ate bw'oloota ng'osamba akapiira nga toli ku ssomero obejja okuba ng'okola mazaawo bigenda kuba successful oyinza okuloota ng'oli ne messi oba ne naima okitiba kitegeeza buli kyogenda okuba ng'okola kigenda kuba kiri kyakola ki kyogenda okukola kigenda kuba kyattabu kibeere successful so bye ebirooto byensobodde obbavunirako tujja kuba tukomawo mu paati 2-3-4 paka we tulivunuka byonna naye abaagala etegera erigeza mugende kukobuno supermarket euk e london obeere nga olifuna ayagala emmere eri fresh buli kimu kyewetagisa nga kyolya wano uganda naye ng'oli eyo uk ojja kuba ogendayo obeere nga weefunira emmere eyo yatabu nnyo obeere nga oyiherese bulungi nnyo oba bibala byonna nga kedoyo nga tomugjeemu ojja kuba oli wattabu abasajja mukole ki mugeze mugende mulyefunire ate abali wano e Uganda eddagala erigeeza zubula nalibawadda lyefunire obeere nga weekolako emikolo omukyala aleke kukyawa ate abaagala okuba nga bafuna eddagala eringi nnyo epitirivu genda Lubirizi district ewa Davida Cave obeere nga weefunira eddagala eyagala okutuukayo wetuukireyo obeere nga weefunira ddala abali mu bitundu bya Western Region ojja kuba waddala nnyo n'ebintu ebirala bingi nnyo by'ojja okuba nga ofunamu so I
salute you. Mubelenga mweyo ngelo kusubscribe nga kwa YouTube channel yange. Manyami na Musa Umase. Kwa Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Kudero Mashoni. Musa Umase. I love you so much. Take care of yourself. Mwah! Ja, blessing.